Diciendo ya antimbo kwesta vikawo eno kolona virus taliyo ekolona kolona virus te mumuti abaganda bange agenda kuma kwa baba China kubanga aba China bali ya bintu bibisi okitegira bali ya nye bintu ntu bananga omuntu nagaya akanyonyi nakola atya ebyo birwadde bigenda kuma kwabo te mumuti obulwadde tebulina gwe kugenda kutta tebulina gwe kugenda kwata yes nainga sinagenda wala ngenda kujanjaba maaso lero nesabi sente anti ndi musawu mutendeke baganda banga mwa a doctor by professor nolo ndi musawu lero ndiyabadibye ba doctor nesabi si baganda bange ya tugenda kola nera ku maaso kale nga mulio ujaga kulumamu bichi byo ino kusigako kungulu just monda nja kudamba bulide chichicho lino kutonyezako ekirungi ddala ntegeera kungulu byolina okusiigaako tugenda kola ku maaso naye nga sinagenda wala soko kone kagamba subscribe bwomala okulaba vidiyo eno muganda wange osharinge okomentinge byonna bikole okitegeera byonna bikole ki byonna bikole yes kakati nga sinagenda wala timu nalwegoli vyambatumiddeko mwenna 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 ne muno mukabi banange mwe bali kubeerako mwe bali kuteesa timu nalwega mwe bali kuba na mabirowoozo timu nalwega Facebook group you are the best damwe mubeereko mpostinga akantu ako katambule jambule ya kakati nga sinagenda mu video ngenda bawaayo ko ka trick abalunzi b'enkoko banange musembere abalunzi b'enkoko dira obutungulu nga agatungulu ganeno ga okiyonje bulungi ekiyumba bwamala okiyonje obulungi eba enkoko biro genda ziteeka wasimanye naye ng'osobola ng'oyonja bulungi ekiyumba kyo dira enkoko emini buli nsondo teekamu akatungulu buli nsonda teekamu akatungulu kasalemu akatyo teekamu ne weziba zibulidde bibi obutungulu obujja zikuma okubeera nga namunnyo bulungi yana okubeera ng'ozisalirasalirangako gokukamulali n'oziwa ya kirungi nnyo obutungulu obutta bacteria n'okuddira ebisenge ku kisenge n'ospreyingako amafuta nakubagali dangerous nti bw'obanga okozesa kando biki ebyo so tokkirizaamu ttaala okitegeera ya naye nga bw'obanga tokozesa ttaala nti omuliro gusobola okukukwata osobola okuspreyingako amafuta ku kisenge muganda wange enkokozo zibeera zigenda kukola ki zibeera zigenda kubeera nga tezirwala zibeera na kubeera nga nnamu amafuta ago oba okozesa kando biki biki to sprayingako kalasi okitegeera ya kakati musawa anti Olivia leero ndi dokita no ndi mu labu ndi mu laboratory ndi mu laboratory kakati leero tugenda kutabula biki byolina okusiiga ku maaso okitegeera biki byolina okusiiga ku maaso nga gakulumaalumamu nga gakusiibwa nga gakola gatya nabalagirirako nakabalagirira ebintu bya mirundi ebiri kino kyakusatu are we together kino kyakusatu baganda bange ogenda kuddira tugende mu vidiyo yaffe mbalagirire ogenda kusalasala kola akamonde ku greta ojjemu amazzi gaako odire greenity otekemu era nabamulagirirako ku lulala de greenity omutekemu amazzi agokya okamule bulungi otekemu mu kamonde amazzi gajja kuba matini omale odire enjuba yejji otekemu ebyo ebitono nabibalagirira naye ku luno nyongeddeko ekintu ekirala ojja kuteekamu ekinzaali okitegeera ojja kuteekamu ekinzaali tamarak ekyo ekinzaali ekya yero then bw'omala otekemu ne ku sukaali okitegeera bw'omala otekemu ki ne ku sukaali muganda wange maidiya ogenda kulaba nga amaaso tegakusiiwa ate gajja kweyongera okubeera nga olaba bulungi gagenda kubeera nga kale nga malamu ng'ate ekinyama kivuddeko ekya bulaaka kivuddeko kwegamba obeera okubye ebinyonyi bingi omulundi gutya gumo yes kiki ekirala baganda bange leero sibawadde kalowoozo mbawadde katuliki kansubire katuliki abalunzi mukategeddako obutungulu obwo ya musule bulungi have a good night mbagala nnyo atakitegedde ngenda teeka enamba yange mu comment ngenda teeka enamba yange mu comment
bwaba anaba alina kyabuuza ttiimu Nalubega Olivia muno mu kabi mbaagala nnyo mwebale kubeerako ttiimu Nalubega WhatsApp group thank you very much bannange mwebale kunjagala neebaza nnyo buli alaba obwenyi bwange bambi nandaba era mbakakasa nti ngenda bajjanjaba busa Olivia watalina muzajjo yes have a good night oh good night.